Tina Masiko Joseph ne Bright Junior nga bonna basomesa ku ssomero lya Kitenga Secondary School mu ggombolola y'Ekitenga e Mubende be bakwatiddwa nga kigambibwa nti badda ku bayizi bebasomesa nebabatunuza mu mbuga ya sitaani. Bano okukwatibwa kiddiridde abakulira essomero lino okuteekawo okukebera embuto mu bayizi baabwe era ng'omulimu guno gugenza okuggwa ng'abayizi 5 mu ssomero lino bali mbuto. Bayisa abazadde baabwe, abaana babuuza abafunisa embuto n'abaana babatwala. Abaana bano lwaki bonna baba n'embuto abaana 5 ng'ate basomera mu ssomero limu? Twebuuza ekintu ekijja lwaki. Abayizi bano abali mu siniya esooka n'eyokubiri balonkomya abasomesa baabwe okuli Joseph Tina Masiko ne Bright Junior nga be bavunaanyizibwa ku mbuto zino. Basatu ku bo babasomesa. Ani bye bibali kugamba nti n'abasomesa bo babeeri. Bakebedde olwaleero bakedde abaana 5 basatu babasomesa. Omu ku bayizi bano annyonnyodde engeri omusomesa we Bright bwe yamusomyako ng'agenda ku luzzi n'amusuubiza okumuwa obubonero mu bigezo bye singa anaabatamuwawaabidde. Twali tugenzeeyo ku luzzi nanti nali nze ngenze ku luzzi naye ng'agenda mu nnimiro kati n'ansuka omukono n'antwala waliwo wakabira n'antwala ate nze nali siyagala okuva edda yali nganjagala mu P7 naye nze nga sibiriimu ebyo kubanga naali badde njagala ngubamute kubanga mbadde naakava okusasula awe ssente buli kimu kyonna ng'amaze okukisasula awe. N'amutika olubuto naye nga mukwatidde mu nsiko ffe tuli banyiivu. Abazadde olwolidde amawulire gano nga batabudde bwe batyo ne basaba gavumenti ekangavvula agasajja gano kubanga abaana baabwe babasindika ku ssomero okusoma ate bo ne batandika kubekakatikako. Kubanga kyakoze omwana ono muto abadde atandise gwa 14. Mukubidde essimu n'angamba nti ndi wano ku poliisi. Konzi kiki? Anti omwana waffe nti bamutisa olubuto. Omwana akyali mu siniya wano ne bamutika olubuto. Taani nti musomesa tasomesa minisita. Nti musomesa kikakyo. Gavumenti abasomesa ab'ekikanga ekyo ebateekeko omukono ogw'ekyuma. Mu kiseera kino abasomesa bano bakaggwa ensonyi bakuumibwa ku poliisi ya Mubende ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso n'oluvanyuma basimbibwe mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe ogw'okujjula ebitanajja.